nkwaniriza nnyo omulungi andaba nebaza Katonda okuba nti atukuumye nga tukyali balamu okutuuka olunaku olwaleero. Manyi bangi nnyo abali mu kusoomoozebwa, katwekwase Katonda kubanga byonna yabireeta n'obutaggwaamu ssuubi, tusigale nga tukyamunywereddeko, tusobole ate tuvuunusa embeera gye tulimu, tudde mu mbeera ey'esiimisa. Mukama gwayambye gwate n'ofuna ebirungi, tumwebaze, atukuumira awo n'okutwongerako ebisinga obungi. Nze Gita Charles eyeesimbyewo okuvuganya ku bwakkansala bw'eggombolola yaffe Kalwana nga nkiika butereevu ku disitulikiti yaffe ensajja Kassanda. Bannakalwana mbalamusizza nnyo, abaami, abakyala, abavubuka, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Mbeebaza okuba nti muli mu struggle eraba nti etereza eggwanga lyaffe mu bulungi nga tuyise mu mateeka. Ekyo no kizzaamu essuubi lwa nsonga Uganda ey'enkya eyimiridde kufa abagiriko. Essaawa zino bano abato ffe abakulu ffe tulina okubakolera Uganda gye baneeyagaliramu olunaku lw'enkya, kubanga olunaku lujja kutuuka tubuuzibwe ebibuuzo bingi nga tukyate tukyeyinza nga tukaddiye, ng'abaana bakubuuza naye taata waliwa? Munnakalwana kyenkugamba nti bw'obanga ggwe tosobodde, omwana anaasobola? Kalwana yaffe ojaba embeera gyetambuliramu, olw'ensonga nti bangi betuze twesiga, bangi betuze tuwa obudde bwaffe ne tubawuliriza ne bagenda ne bakola byabo. Gita Charles kyova olaba nti buli dakiika nvaayo ne ntegeeza bannakalwana nti essuubi eppya erya Kalwana ku disitulikiti y'e Kassanda ng'eggombolola yaffe yonna ekolwa LCs n'emiruka lirimiridde ku nze ne lidda ku ggwe ne lisaasaanira bannakalwana bonna. N'olwekyo nze akutte omumuli gw'essuubi ly'e Kalwana okulaba nti tukyusa Kalwana mu byenfuna mu maka gaffe, tukyusa Kalwana mu byobulamu mu maka gaffe, tukyusa Kalwana mu byenjigiriza mu maka gaffe. Bwe tukwata ebintu bisatu ebyo tubikyusa mu Kalwana, buli muntu ajja kweyagala n'abaana baffe baliba n'obulamu obukyuse. Kati ffe katukikolere abaana baffe basobole okubeera mu Kalwana eyeesiimisa nga tulonda Gita Charles ku bwakkansala. Nkugamba bugambi nti akabonero kaffe ke twalonda Ntebe